So kemu kuwata gani nyo ni government. Wamu so kemu kilize, nchino government jitu kulaji. Jitu inao, ndale genda kulaji. Genda kujia. Alien skin, abantu webaku wagide, agamanyi goli na goli kusigago. Olikumanyi gibayita amaguranyi. Abantu babateka kumalala. Nzebampe chifo chobaka wa parliament. Segiri nyana sigala ngabwe nali. Safu na malala. Kubanga agamanyi agabantu okugenda dachika. Seba gala yali agayina. Negamutolo kwaku. Bova kumuramua. Bulirova kumuramua. Amanyi agagabantu nga gakudu kwaku. Okuja konga goina abantu bongoina uwabasibira. Nchi woine chisenge mwabateka, baina kuwa gira luampaka. Na ya abantu bakuwa giro li kumuramua. Bova kumuramua nga bakuta. Kati alieni skini sagara basajja bakumeze malala. Buso boro kuchencha. Nganemu ogama anti otege kede show wo awosula. Nganemu abantu wabili tusobola kubaweza. Muganda wange genderere ebigambo byoyogera. Fe struggle tujifuniddemu ebinubule. Struggle bajitusibiddemu emyaka ebiri. Sobo tulengera adira struggle najiteekako ekitafaali ereme kutambula. Tetuyinza butasanyuka abantu bambi be bakuwagidde. Abantu ne bakujja mu mbeera embi ne bakusitula. Kati ate abantu leka batwala for granted. Leka kuogera bigambo binyiza bantu. Omuntu agenze mu dwelo tasanze yo ddagala wulira okola ki statement bwe kityo. Tayinza kusanyuka ngate yakuwagidde. Munange nkwegayiridde. Nze sabi ulide. Na ensonga bajingambye wano. Ensonga bajingambye wano. Nkwegayiridde muganda wange. Amalala gakulembera ekigo. Wano mu Uganda luwa gama. Zene mfuna obaka wa parliament. Tewaba na muntu adamu kunsemberera. Nenze segiri nyandi mubaka. Na yon sanga miyala. Onsanga neti sama tokenga. Tuwalira abantu. Because oyino kukiriza. Nti. Abantu boyino kutambula nabo tewali muntu ayina bantu babenga ayina wabasibiddawo naye abantu bakugoberera okusinziira omulamwa guliko ata abantu baagala oyo alemera ku nsonga baagala oyo ayogera ebigambo bibazzaamu essuubi se bibanyigiriza nolwekyo nze saabirabye naye abantu bebangambye nolwekyo era bwenva ku live ngenda kunoonya bitexi mugaye muganda wange fe a struggle tujibona aboneddemu ebbanga ddene nnyo. Muganda afuuyo mugambe agenderere nnyo nga agenda okwogera. Kubanga statement yeji. Statement yeemu esobola okukyaya abantu.